Tulinga akaza abazze wangu. Omukaza ayinza okujjana wankuluku. Nakavera kamazzi ag'ekikumi n'akambali. Nawumula mwaka tu. Namala nakola ki? Ogenda mukwatako ng'atobye. N'ogamba olaba atobedde mu kisaawe. Nakunya miliyoni ezi kumba akufera okulaze nago. Ogamba nti omulembe gwa Museveni gukwavuwaza. Omulembe gwa Minyinyo kweyalina kalina. Tebaali bagagga. Abagamba mutunduke tulwanyise Mukenenya. Lwaki tebabagaana kwegatta? Tuba bankima muli bafere. Abanyankole bakola matagajje nkola ngule. Niwengule tuzimba Obwakabaka. Nabagamba Abitex Musias. Come touch it.